oliku program embozi tebankadde katukenku kebyedda mwe muite ebikadde mu mwaka gwa 1800 ana mukaga nga Ssekabaka Ssuuna II alamula Obuganda. Buganda yali mu ntalo n'obwakabaka obulala. Buganda yalina eggye ery'amaanyi era nga liduumirwa omulwanyi Nnamige eyali ayitibwa Kkunsa. Olumu Ssuuna aba ali bubengwa eyo mu Bulemeezi atambula, eyali amwetisse n'aseerera katono amukube ku ttaka. Ssuuna ky'ava amubuuza, "Owange, oyagala kusuula Kabaka w'okuddimwa? Kale weetegereze mu maaso si kulwa ng'onsuula." Omusajja eyali amwetisse ky'ava amuddamu nti, "Ssebo Kabaka, ninnye mu mpita mbi nga y'ensonga lwaki nseeredde. Gunsinze ayi magulu nnyondo, nkwatibwe ekisa siriddamu." Ssuuna wakati mu busongo ky'ava atumya musajja we Kkunsa n'amulagira atte abantu bonna abaali bawangaalira ku kyalo ekyo, ng'agamba nti omusango gw'obukyafu gwali gubasse mu vvi era ng'ekibonerezo abawadde kyakufa. Kigambibwa nti Kkunsa yatta abantu 300 ku olwo. Olulala Ssekabaka Ssuuna yalagira basajja be bamuzimbire olubiri olupya engalanye luba lwakaggwa ng'ayagala okuluyingira. Katikkiro eyali ayitibwa Kayiira n'amuwabula nti si kirungi Kabaka okuyingira olubiri lwe olupya olw'engalanye, kyokka nga waliwo n'olulala olw'ebatanda b'ezaala lwatannayingiramu. Bw'atyo Ssuuna n'agenda asooka ayingire mu batanda b'ezaala, oluvannyuma akomewo ayingire mu ngalanye. Wabula aba akomawo engalanye ky'ava yeegomba akafo akayitibwa Kavule. Bw'atyo yalagira abasajja be bamuzimbirewo olubiri olulala. Kino baakikola mu bwangu, kyokka aba yaakabeerawo emyezi 2 gyokka. Yalagira Kkunsa atte abantu abalala 200 kubanga baali bakyafuwaza olubiri lwe. Olulala Ssekabaka Ssuuna aba atambula n'abalwanyi be ky'ava alaba omusota mu mwala. Bw'atyo Kabaka yagamba musajja we Walonzi agumugireyo agende agulunde mu ddundiro lye. Wabula Walonzi bwe yateeka omuggo mu mwala, omusota gwamuddukako n'atasobola kuguggyayo. Kino kyasunguwaza Ssuuna n'alagira abalwanyi be bagende baleete buli musajja mu Buganda eyali atambula n'omuggo omumpi ng'ogwa Walonzi. Baakuŋŋaanya abasajja abawera era Kabaka bonna n'abasalira gwakufa ne Walonzi waakwo nga kw'omutwalidde. Bw'atyo n'alagira Kkunsa bonna basaleko amatu olumala abatte. Kabaka aba anaatera okutuuka e Nnabulagala ewaali olubiri lwe. Katikkiro we n'amwegayirira asonyiwe Walonzi. Kabaka yakkiriza, wabula be yatuma okugamba Kkunsa aleme kutta Walonzi baatuuka kikeerezi kubanga baasanga Walonzi attiddwa. Bwe baakomawo ne bategeeza Ssuuna nti Walonzi yali attiddwa. Yabaddamu nti yali talina kyakukola kubanga obulamu bwayiise tebuyooleke. Okwo nno kwe kuva ekyalo kati ekiyitibwa Bwayiise okulinaana e Kawempe. Ssekabaka Ssuuna yali mwannyina w'Omumbejja Nakuyita. Mu butuufu kigeresebwa nti mu Buganda tewabangawo mulungi okuggyako Nakuyita. Oli yali mulungi nga kaalaala. Olumu Ssuuna yategeezebwa nti Nakuyita yali akola obwenzi ne Waluku ku kyalo Ennanjobe. Ssuuna yalagira Kkunsa atte buli musajja eyali abeera Ennanjobe. Kigambibwa nti Kkunsa kw'olwo yatta abasajja 300. Ekyasembayo Kabaka Ssuuna aba ava e Kkooki eyo gye yali alaze okulwana entalo za Buganda. Yali musanyufu kubanga olutalo yali aluwangudde. Amagye ge bwe gaatuuka ku mugga Katonga yabalagira basomoke mu bwangu kubanga yali ayagala kutuuka Nnabulagala mu bwangu. Bw'atyo Kabaka naye n'ayingira amazzi asale omugga. Bwe yatuuka ku mbalama z'oludda olulala ekyamumala enviiri ku mutwe nga bamu bajasibe ate tebannasomoka bakyali ku mbalama z'oludda luli. Ky'ava ayita musajja we Kkunsa n'amulagira tebuli atannasomoka. Baakanda kwegayirira Ssuuna yeerema nga bw'abuuza lwaki balese Kabaka waabwe n'asala omugga bo ne basigala emabega. Kigambibwa nti ku olwo Kkunsa yatta abantu 700. Amawulire g'okufa kw'abo gaabuna Buganda yonna era bakawonawo
buli yaddanga ewuwe ng'alagira mukyala w'afumbe emmere nnyingi amuwaalye kubanga yasimatuse kkunsa. Omukyala bwe yeekunyanga ng'omwami addamu okumulagira n'ebboggo nti, "Towulidde, mpa ekyokulya ndye, tokimanyi nti nasimatuse kkunsa?" Bwe kityo enjogera bwe yajja ekyuka ng'omuntu bw'aba alya emmere nnyingi nnyo, banne bamujerega nga we bagereesa nti, "Olya nnyo olinga eyasimatuka kkunsa?" Ddala kituufu emboozi tebankadde. Unyumirwe bya fayo, ebya wano, nebya unaira, ebya Buganda neba Ssekabaka ababula, abakulembeze ba Uganda abasooka, biki bye bakola, abafe, lwaki baamaamulwako, kati nno, otuuse, subscribinga ku YouTube channel yaffe, twejjukanye, emboozi tebankadde.